nga okwedima kwa basubuzi mu kibiina kya Kasiita kuyingidde olunaku olwokuna amaduuka agasinga obungi gasigadde magale era ng'embeera mu kibuga wakati ekyalinzibwa okutegeera. Ku kizimbe kya Sunset Arcade omusuubuzi amanyiddwa nga Kamada attiddwa abaziku enkya ya leero ng'agenda okugulawo ekizimbe kino n'ebisumuluzi by'abadde nabyo abamuse ne babitwala. Abasoose okumulaba bagamba nti amuse baadde batambulira mu kibinja ne bamukuba ne bamuleka ng'akyali mu akatereera wabula poliisi wetuukidde ng'amaze okufa. Abadde akolera wano ayaye abadde agenda kuggulawo ne bamutaayisa babadde bamanya alina ssente ne bamuggyako ebisumuluzo babadde bamanya alina ssente ne bamukuba. Kawano nzasoseewo okutuukawo ng'aliwo omukyala eyakava mu mmotoka kaakati nemusinkanawo nemuyitako mbadde nva ku saiti ng'agenda waka kwe kusanga oyo awo ng'akyalimu n'akakolaki n'akakuuba nemukwatako bwenti ku lubuto kuno bwenti ne nziruka neŋŋenda wali ku poliisi ne mbagamba ne baŋŋamba fe information netwagifunye dda naye tewali tetusobola kujjaeyo nze ndiwo omuntu omu neŋŋendawo nawali ne nziruka neŋŋenda ku CPS wabaddewo nemalaayo omu era obwedda ali awo abamu ku baabaddewo awo asikaali waliwo awo bagulidde awo bendeseewo babadde aba ne bafutuka ne badduka mu ekyo ekizimbe ne batambula ne bagenda n'asikaali naye n'adduka n'emundu ye mukulu ku kino ekizimbe nga akeera najja n'aggulawo era ebisumuzi abadde nabyo byonna mpulira abadde akummawo ku masito oba abadde aggulawo kati ababbe babadde bagamba nti balina ssente ne bamukulu. Mu bifo ebisinga amaduuka gasigadde magali wabula nga waliwo abasuubuzi ali batundira munda wa geeti enzigale ng'omusuubuzi bwa gye bamulagirira wayita okusobola okuyingira. Wabaddewo abasuubuzi abamu abagenze maaso n'okugula amaduuka gaabwe era ng'abavubuka abatunda ebintu ebitundu ssaako n'abasi ba bodaboda bakugulumye nga bagamba nti balemeseddwa okukola ate nga waka babanja. Naye ate banaateesa mpakati obwavu butudda batuleke tugule otukole fena tetwenkana bali bagagga fe tuli baavu togera kutya n'otuula wadde ekikumi era oba oyalofuna ku sente ovuga kkubo n'ogenda n'ofuna sente. Mu kikuba abakulira abasuubuzi balabiddwako nga bakutte ebizindaalo nga bakubiriza abasuubuzi okugenda mu lukiiko ne Pulezidenti Museveni otudde olunaku olwaleero nga wano abamu ku beetisi b'emiggu balabiddwako nga bye basobedde nga beebase. Mwenna mubeere abantu abalungi ennyo mugende muwulirize ensonga Pulezidenti kikyayogerako. Abasuubuzi abagenze okusingana Pulezidenti Museveni basuse ku National Theatre bakira gye beewanisiza ssaako okuba kuba mu sitampu mu ngalo olwo ne boolekera Conference Center ku Serena Hotel gye bamusinkanidde. Mu nsisinkano ya Pulezidenti Museveni n'abasuubuzi ebadde wakawungezi k'olunaku olwaleero ku Serena Hotel Pulezidenti awadde gavana wa banka enkulu Tumusiime Mutebere ennaku ttaano okuva kati okulaba ng'atereeza ku magoba agaleetedde abasuubuzi okwediima. Abasuubuzi ab'enjawulo okuli ne ssentebwa Kasiita Evaristo Kayondo wawula balazze obutali bumativu bwabwe kw'ebyo ebituukiddwako. Situfunye kikumi ku kikumi naye waliwo obuntu obutonotono bwe tufunye. Kyabadde kisinga obukulu kye twadde twagala okulwanako kye kya interest rate ku bbanja ekkadde okubeera nga nazo bazongeza nga twebuuza lwaki bandizongeza naye okusinziira ku Pulezidenti agambye nti banka zamumatiza era ajja kubeera nga ye yakkiriziganyiza ne banka naye nga tusuubira ekyagundi ekya obuntuntu obwo obusososo banka ze bugenda butujjako zo bagenda zitunulamu. Tiri mu mativu Pulezidenti agamba nti ffe tulemesa entambula y'emirimu gye neki neki si ffe tulemesa si ffe twagenda ne twongeza interest si ffe twasula ikonomi naye mpozi Pulezidenti anajjukira nti baayise abakugu ba Mutebire bebo bennyini abaaliwo nga ikonomi egwa ate be bakugu be bamu baga nti be bagenda okufikisinga ikonomi n'olwekyo nze gemuwa ga bwereere tutuule mu dibeeti baleete ensonga zaabwe kubanga eno tebadde dibeeti aze kutusomesa kutuwa lekica. Byo ebyokwerinda binywezeddwa nnyo mu bitundu by'ekibuga eby'enjawulo nga n'obuzibidde nga poliisi ekakanya obujagala liyiriddwa mu bujjuvu naddala okwetoolola ekitundu olukiiko olutuuziddwa.